mbasizako mugiye bareko giye mugwasaganya akansubire muri burungi nyo mwe bare kuberayo uruvanyuma rwa minisita nacho barakinji okukwata mucyara kurusumu mucyara seka muzata na mudiza makaji labera makumiremo umwana we ikintu kintu cyata bude abamu kubaseka bo busilamu ngabagamba nti ebiseera ensonga ngeri minisita yazi kutemu eza seka muzata yazi kutemu ngeri ya kisagirize nti omusaji yali awamanyi nga seka muzata abaita nakukwatibwa mu ngeri ya kuzanya zanya bwetyo na kutyobolwa okusinzira ku mukulu ono okusinza kuba maseka bano okwabadde Sheikh Suleiman Gugwa yagambye nti nakiwala yabuusa amadaala yabadde n'okugoberera emitendera egy'okuba nti gyayitamu okusobola okubanga atereza ensonga zino yabaita nakuwalagaza papira mbwatyo kubanga nti olukiiko lw'amaseeka lukyagenda maaso n'okwekenneenya okulaba embeera entuufu nambeera ki yaliwo wakati wa seeka nga tannaba kufa ne kulusumu jukira bali bafunamu obutakkaanya nga balinga abayawukana eddambu kati waza mukyala kulusumu mu maka abanga atyobola basigadde ate ye seeka Salim Bosa ono nga mukugu ku nsonga za sharia yagambye tekyakoleddwa mukyala nakiwala kiba kiraga nti mukyala Bujirita takyasobola kuba na maali ya seeka gyayinza funako kopi era n'agamba nti ensonga zino zirina okuddamu zeekenneenyezebwe mu sharia lo baleke tibazitereeza kati ate ye Sheikh Zakaria Kyewalanga muwandiisi w'olukiiko lw'obusiraamu emitiyana ye n'agamba nti ensonga zino nakiwala kiyingi yandibadde azeesonyiwa n'aziraba bulabi n'azirekera amaseeka bo bajja kuzeetereeza mpola mpola nakiwala naye abaanukudde n'abagamba nti ye teyakutte ku rusuumu nti gwe yazizza mu maka ye bwe yabadde ayingira mu nsonga za ku rusuumu ne seeka muzaata yayagadde kutaasa omwana w'emyaka 12 amanyikiddwa nga Anwar Sesanga last born wa Sheikh Muzaata atalina waasula ng'atalina okulabirirwa gwe yabaddewo omukisadde mu maka era agamba ennyumba yagibakwasiza under Family Protection Unit ya poliisi ng'apeesingira ku mwana so si ku mukyala ku rusuumu era ennyumba mukyala ku rusuumu agirimu lwakuba nti yalina obeera n'omwana we era ye n'abawa amagezi ne bamaseeka bonna n'abanukula n'abagamba nti mugende mu sharia lo oba mugende mu mateeka mulabe nga gyemugonjolamu ensonga za Sheikh Muzaata muleme kunzikudda kunze kunyimbirira kubanga nze saawaddeko kubugagga kubugabira omukyala oyo ku rusuumu wabula obugagga ennyumba nagiwadde mwana kufuna waasula kubanga kimukakatako ng'omwana omuto ate nga minisita akola ku nsonga z'abaana kimukakatako okufa ku baana b'eggwanga era yakutte n'awaayo ebyo bye yabaddeyo just omwana agira abeeramu bano mwe basootinga ensonga ze byebyo nze bwasomanyo mubonyokwa nga mutugoberera.